ku Lwakusatu tubeera ne Honorable Godfrey Kiwanda Subi, tubeera ne Honorable KAIJA Harold, tukubaganya birowoozo ku biriwo mu kiseera kino kyennyini. Tubakulisaayo ababadde mu Busoga ku mbaga ya Kyabazenga. Mwenemu mukulikireeyo ddala, tusanyukidde nnyo Obusoga bonna okutwaliza wamu, twegatta wamu n'eggwanga lyonna okusanyukira Abasoga abafunye maama. Olunaku lwokutaano naku z'omwezi 24 twongera kukujjukiza nti tuyina special service wali ku Canaanland Makerere Kikoni House of Prayer Ministries International eteeseteese. Twongera okukoola nti gy'oli yonna tulinda card jangu tubeere mu Sunday service, no, special service ey'okusonderako ensimbi ezizimba Pentagon. Nkuyise era tusinkaneyo lunaku lumu lwokwo olw'enkya olwokutaano nsaba 2 emiryango gijja kuba miggule, tusinkane ku Canaanland tuzimbire Mukama. Nyongera okwaniriza nkugambe nti Honorable Godfrey Kiwanda Subi mwali mu studios, olwaleero katandike naye akubuuze era tutandika okubaganya ebirowoozo. Abatulaba ku munnyo ku makya mbalamusizza nga Apollo wabategeezezza. Nze Kiwanda Godfrey Subi, Vice Chairman w'NRM owa Central Region. Njagala okubuuza ku mikwano gyaffe mwenna be mbadde nammwe wiiki eno. Tubadde ffenna bwe nabadde Gomba eggulo ne Butambala, ate nammwe bannakawempe ba Kampala ne Wakiso. Mikwano gyange gye mbadde nagyo ab'ekawempe ku ssaawa 7 tujja kuba tuli mu lukiiko lwaffe. Mmanyi nti Bishop Luwagga ne ttiimu yonna muli mu kuteekateeka. Matemmwe bannakisoboka n'abantu ba Uganda mwenna okutwaliza awamu, naddala abakola obulimi nga essenga omulimu nga temukola bukozi ng'ekyokwekwasa. Akanyomero kano bulijjo ntandikako nammwe okubategeeza mu biro. Kikulu nnyo okumanya ebiro, engeri gy'oteekateekamu, ate ennaku zino tuli nnyo kussira eri abantu okusimba emmwanyi. Omuntu yenna anaasimba emmwanyi mu kiseera kino teweetaaga kusimba mmwanyi, kubanga enkuba eno gy'olaba bwe banga eweddeyo maybe by November, ate zijja kubanga zikutawanya ebiseera ebimu okufukirira okuyita mu December and January. Ekiseera kino kiba kyakweteekateeka kusima ebinnya, wantu wagonda December sima ebinnya, January beera nga weeteeseteese bulungi. By February tandika okuba nga oteekamu ekyetaagisa. Bwe tuba tusimba emmwanyi tukozesa obusa, otabula ettaka mu busa n'olizaamu mu kinnya. Ebiseera bino tusimba emmwanyi fuuti 10 ku 10, abamu tusimba 5, wakati line ku line fuuti 10 ku 10, niyo tuva ku kinnya paka ku kinnya abamu fuuti 5 abalala 6. Kale mu kiseera kino ekyokweteekateeka kati ebinnya byolina okuteekateeka, teekawo ettaka lyo, teekawo obusa bunyuma nnyo okubuleeta mu biseera eby'omusana, naddala awo mu February, January awo nga ggwako, ebiraalo gye tunona obusa waba wakalu, emmotoka esobola okugenda n'ebunona n'obuleeta mu nnimiro lyo. Kakitegeeza mwezi ogwokusatu guba gutandika, siga emmwanyi zo, endokwa, manya nurseries gy'ogenda okugula emmwanyi, tomala gagula ku buli muntu yenna. Manya nurseries, ennaku zino tuli ku 10 lines, tuvudde ku 7 line, 8 line, 9 line, katuyingidde 10 line. Genda ku nursery babuuza njagala emmwanyi ya 10 line. Clone zonna ziba mweziri, kijja kuyambako emmwanyi zokubeera nga zisobola okubala obulungi. Bw'osimba emmwanyi ezo mu mwezi ogwokubiri omwaka guno, gugenda okuyingira omwezi ogwokubiri, omwaka ogujja ogwa 2024 ogenda okuyingira omwezi ogwokubiri, omwaka ogwa 2025, emmwanyi zojja kuba nga olaba ddala nti zivaayo. Mu myaka 2 tunagenda okugenda mu kalulu Apollo aka 2026, ojja kubeera nga buli kikoli kyono nnyo kikuwa kiro nga 2 onoga nusu. Kale just imagine singa oyina ebikololo 10, buli kikolo kiba nga kikuwa kiro 2, obeera oyina kiro 10,000, kiro 10,000. Yes, kati kiro 10,000 kusinya 15,500 obeera mu bukadde kiro 10,000, about 10 million shillings. So kitegeeza nti bw'oba ng'osobodde okulabirira bulungi ennimiro yo, ojja kuba ng'osobola okuva okulwanyisa obwavu. Mu kiseera kino tulina okuteekawo emisingi egitusobozesa okulwanyisa obwavu mu maka gaffe. It's very important okutunuulira enfuna yammwe nga family. Bino byonna bibaawo, tugenda mu byobufuzi, tugenda mu byaki, but at the end of the day it comes back to you, to your home, you, your wife and your children. Thank you. Ate kisoboka okutuusa embeera zaffe. Kisoboka ye Godfrey Kiwanda Subi,
ye vice chairman wadde mwade sachi sawa ki Sentebe yamyuka Sentebe wa NRM ku lwa Central Region Honorable Godfrey Chwanda Subi lwakite muyiyayo kulunda ensenene nekigwa abantu olaba bakabaloni mbu bafuna ne loni olw'ensenene mulowooza ennyo mu abali mu ndowooza singa ate zirundibwa excitement ejja kuggwako omanyi lwaki abantu banyumirwa Christmas banyumirwa ki because it has particular days naye twala okusaasira mikwano gyaffe bonna abali abadde mu business eno kuba bafiiriddwa sente nyingi normally wano tukyogerako environmental changes batugamba nti enkuba bwe yali baali bakyogerako nti enkuba ejja kuba nyingi naye ndowooza kyebatatuukako nti ate enkuba bweba nyingi eyinza okulemesa oluusi n'ensenene okuva ffe nga abasiba enswa ffe mu kyalo kino kyatutuukangako actually ennaku zonna badde ekyekumbyanga abantu abavuddeyo baadde bagenza okubikka ennakani nga bavuddeyo nazo nga tezivuddeyo kyaleka ebintu bingi nnyo obudde embeera y'ensi bwegenda ekyuka ya naka nazo zivaamu ssente mu ngeri waliwo bangi batunda ennaka naye obasanga kukubo abawanika amatu g'enswago zennaka ezo naye abantu bangi bintu bingi bigenze bikyuse nnyo era mu nkola eno oluusi ebiseera ebimu bwe tuba twegendereza tuluusi tufuna enjala kubanga ate oluusi enkuba bwesukka nnyo kati nga bwojja ebijanjalo bifa ne kasooli olumu tagejja nnyo kubako bunwe nga butinitini naye nga mino tegigejja bulungi olw'ensonga nti enkuba eba esusse nnyo kale embeera eno oluusi bingi bigenda bikyuka naye era ensi erina okugenda mu maaso tubasaasira nnyo mikwano gyaffe oluna bakwano gyaffe abalala basuubula kasooli nga balowooza ne bamusitokinga yasuubula musingi 1,100 kati kasooli ate nakka so kasooli ekokusala singi nga 1,000 niba batakusaze ng'agula 10 n'otunda 10 ng'omaze omuterekaawo omaze omwanikaawo omaze omubezaawo so the big loss naye tumanyi nti obulamu era buyina okugenda mu maaso whatever the case abatulaba abamu bayinza okitwala ng'ekyangu ensonga y'ensenene abantu abamu bayinza okugenda makomera abamu bayinza okufiirwa ebyabwe ne livelihood ziyinza okutawaana olw'okuba nti ensenene kuba kyafuuka kyatunzi wane waffe temukitwala nga kyangu ndowooza nti obudde tubwonoona ku nsonga bwetyo Harold KAIJA alinaffe mu studios kubuuza batulaba njagala kutwala omukisa guno okulamusa mikwano gyaffe bantu bwe tuli mu buwambe abatava ku show yaffe mwenna eyo gye muli njagala okubasaasira byonna bye muyitamu njagala okuyozayoza abalina bye bafunye eby'amaanyi mikwano gyange abebusoga tewagenda ku mbaga Godfrey Chwanda Subi yetwamulawa butereevu naye vice president we yamukiikirira bulungi oitiibwa salaamu nawe oli omu kugubagana okugenda bw'olabayo opposition atava busoga mwena babasalako nedda simanyi kyalimu ekyo naye nga actually doctor yali Rukunjiri waliwo omwana we yali akola ki yali ayanjula ng'ate no family nno abajja okuwasa omuli ba brigadier Kayanja Kayanja n'awa statement nedda Kayanja eri Kayanja Kayanja asukogwa n'agamba singa ndi ku miggo singa si musajja ono yagenda nalwa tetanasi abasawo bonna bonna abaali mu nsiko ne basalawo nti oggulu bakole ki bakuteme kubanga ddagala tetanasi agamba dokita n'agaana naye ng'ate abamuliko bwe bamusiga badokita bata n'agamba nti ate tujja mutema n'abaako byakola mwaga evenje kati okugulu nkola ki nkulina naye yena kyeyagamba n'agamba nti musajja ono alaba abantu abalabye talaba n'abyogerako ne tumala ebbanga ne tubiraba n'agamba nti ebisinga byeyogedde tubirabye ne ngamba afande bwatuuse ne lwakabengo nga wamwogeza ebintu so kati kyetwajja naye njagala kuyozayoza mikwano gyange abasoga mbayozayoza ndowooza nti kati busoga efuuse complete kyabazinga afunye omukyala ate omukyala omuyivu omukyala omusoga ali grounded kuba family mwava enjimanyi mayuge
gwe sisuubira nti bagenda musomesa busoga gwe sisuubira nti bagenda kumuyigiriza ebizu bya bisoga biki omwala asomedde ennamagunga n'agenda ku university kakati nkozi kiba kitegeeza nti aga amagezi gafunye n'okuba nga biri ebizibu abimanyi aba atandika neki solution ndowooza mu muyambe mumukwasizeeko bwe natunuulidde omanyi Bunyoro Buganda Busoga ne Tooro be bamu ba Luganda nendaba okwegatta abagole wegasi n'abantu abo okubeerawo we nalabidde mbu singa tukwasa enfuga ya federal nitwempawaringa abantu abo njagala kugamba wayinza okubaawo kikyukako mu ggwanga muno ezo gundi ezo n'ogamba nti nawedde nga muga miliyoni 6 ono okimanyi miliyoni 6 is pocket kyenyine ku bagagga abali e Kampala bazo contribution nga mbaga buli mwezi serious nduga ntu allocating nduga nti gwe bakabaka simwe tugenda kusaba accountability katugisabe ki olukiiko ne bakatikkiro tubasaba accountability mutubuulire ebizibu bya mu kusooka ebizibu bya mitundu byammwe okuva mu byafuwa ebizibu ebisinga biri historical bizibu ki mulowooza muyinza kukola ki okukyusa kati nga bwolaba foundation kati economy ya Buganda eri mu mwanya singa mwanya eyambibwako n'ogikwasa bannannyini sino ogikwasa balwaboga baginonya mbunonya ssente naye n'ogikwasa bannannyini abalowooza ngeri culture omanyi culture naye mulimu ssente noyagala culture yo mulimu ssente naye ffe eventually kuwalayiba n'abasajja mu Swatini abazinga badde ebintu byabwe ebyo ebintu ebitungibwa bweru kitegeeza n'ababikola bafuna ki ssente culture by then osoma bulungi ekisinza okutta Africa kuva ku byayo we no longer have a culture luzo bya active nga zino otyo okwogera ku religion kuba culture is religion culture mulimu ssente era abazungu gyolabe bali mu culture abakebere ne education singa twakwata education yaffe netukwana tugiwandiika batusomesa waka eddakiika kaija tugenda issue eno kati giwe eddakiika ezisooka boogera ku regional government eyo gundi yaliwo propose anada kyali kifu kyali kifu kubanga tetukimanyi kiki kubanga waliwo kyemmanyi kyemmanyi ekitegerekeka gwe kikyoyita kubanga kati olwaleero kiwanda ajja kukutegeeza nti bakwata ne local government kuba at least mu region kati kagambe erimu kali choice boyogera ku Ankole oba Western zimbya gundi abo kunte olaba Busoga nojwa kunte kumata ku muzigwe nojja ati okay bintu byabwe no bizimbilako njagala kugamba singa tulina packed meat ngafu butugeyo so packed beef singo ina matagali tindi goso okutwala mpaka mu kimu America batujeko agowa goloza Russia yajaganya okukwata amawulire bana Uganda nga tebakikola ki tebakimanyi ne South Africa bakimanyi. So if we had federal banga yes no federal kubanga federal nti abantu locally olwa kwa onajja kitu kyo kiriziganya ko nakyo local government nayo bajijjawo bali baga nti bakkiriza kati kanje kuwuli ukiye kiberawo oli bwako obuyinza nga tebuliko sente bafuna sente gamba nti sente ndi mukugamba let me tell you sente oziraba sente ezikunganyizwa mu district zona so akudda mu central government true wakati bwoba toina buyinza ku decision making kubanga nzikiriza nkunganya omusolo nange planning kubanga as local government byali badde tendekero ng'omuntu asobola okubeera chairman wa district mu nsi endala yabayagala oba president kubanga ovina executive powers kati ozimugjeeko n'omuleetera gwe bayita kaawo ng'ate gwe omumuweereza era bwoba kaawo n'omuquestioning obulungi asobola okufrustrating n'akuma amafuta n'akuma ki so ndi mugaa we must seriously think about federal devolution of real power wansi eyo so nenje nga abasoga mweyagale munyumirwemuko naye kati nja kutandika mutandika okuwa ebirowoozo kubanga namulabye ine bantu ku Twitter kwali so kiba kitegeeza abikola ki yes abipikinga bano abalina negative energy mu mugyeewo
kati abasonga nyaba munayo ku babiro ntwayo gagamba nairoza mbo ine bantu waffe ensonga enagikoleko abantu baroza nnyo ensonga y'abawala naddala kubanga nti abawala ebusoga bangi bazaala bakyali bato ekyo kisinza baithe n'okweta population okubeera waggulu okuba so ate omuntu azaala nga ali bato abamu bafa n'obulamu bayitamu if that can being namambo project yange kati nze abasaddaka mbaveeku nzire ku baana abawala ekyo naye sobola okubeera mark ne tuba nti busoga etambula ogenda maaso. Honorable Godfrey Chwanda Subi, okwempowering cultural oba traditional institutions baziyingize ddala butereevu mu National Development Plan kisobola okukola amakulu enjawulo oba mwendaba gavumenti yammwe mwasalawo okusigala mu kubawaako katono kuba tezijja kuvaawo bayambeko mobilization bakole n'ebirala naye nga temubakkiriza ndoza ne president yali unekoviva ku nsonga eyo kuva ku ntandikwa nti mukolo gwamwe mulina olubimbi yaluyitanga olubimbi mulina olubimbi olwamwe mutulekere olubimbi lwaffe byobufuzi kuba yagamba nti ebyobufuzi birimu enziro. Kati omanyi essimbi za gavumenti ziriko amateeka ate ziriko obukwakkulizo bwazo. Sente zirina okuweebwa institutions ez'eculture zirina kubanga grants. Of course ne grants ziriko accountability naye esente ezikola projects nga za mirimu kuzimba amasomero kuzimba amalwaliro kukola nguudo nzibu nnyo ziwa culture institution kuba kyebasaba mu federal abasaba federal yes bagamba nti nabo baweebwa budget n'obuyinza obwezimbira obwekolera ku byenjigiriza ebyobulamu ne services endala zonna. Kati kubanga ojja kuba oyingidde oluusi okutuuka wotayina kutuuka ojja kutandika ffe wano nga mu Buganda bw'otuwa ssente n'otandika okubuuza kabaka oba katikkiro because ne bw'oyogera ku katikkiro tabeera katikkiro kujja nga waliwo kabaka anti katikkiro waffe is a representative of kabaka w'ebweru nga kabaka w'ebweru buli kintu kyonna kyakola kivunaanyizibwa ku kabaka kubanga katikkiro waffe wa Buganda si mulonde nti olina accountability y'abalonzi ate si civil servant nti mukozi wa gavumenti avunaanyizibwa gavumenti nti waba yakoze kino so ekisooka tuyinza okukirowoozaako naye ate kiyinza otuleetera obuzibu. Olabamu obuzibu? Yes. Cultural institutions yes kubanga bw'otandika okuteekako olina okuteekawo n'engeri gye batalina okukuwa accountability. Omaze okuggulawo oluggi lwa igig okunoonyereza omaze okuggulawo kaliisoliiso okubakolako lipooti byonna andi kakati okola accountability kiri oke nekyenjawo okugamba nti kati ekyo saagala kyogera kati nga culture leader that cannot be talked about a culture leader nti kyabazinga olwoba omuwa ssente ez'oluguudo oyagala ogenda otandika okukonkono magaye lwaki luno oluguudo mwalukoze bubi. Do you see a situation nga Katwikiro kiba kigenda kutandika okuweebuula ekitiibwa ky'abakulembeze ab'ennono nenga lwaki bakyagala bo lwaki bakisaba bo kati okukituukako ekyo kituufu. Nawulidde ne actually chairperson w'akakiiko organizing committee ak'Embaga ng'agamba nti katugenda kutandika okulondoola PDM ensimbi zonna ezajja wano ziteekwa okukola ziteekwa okubanga zina ekyo kiri oke as long as bo nga si bwe baazikutte. Kati ekizibu kiri kimu nti singa okwata ssente za PDM n'ozigamba oziwadde kyabazinga zonna ez'ebusoga wana abatagenda kufuna bajja kunyigira kyabazinga abazifunye ne bazikozesa bubi bajja kuba batundira kyabazinga kati kasita otandika okuyingiza ekimu ku kitufudde okuba nti cultural institutions zaffe ziri strong kuzimma ebintu ebikoze bya gavumenti kubanga Ssaabasajja Kabaka ne bw'anayita mu luguudo nga siru teri muntu agenda kumusonga mu lunwe toluguudo ono terwakoleddwa ekinnya kino kiri wano ku lulugwe Kabaka kuba amanyi takuŋŋaanya musolo. Actually awamu we tulowooza obunafu we wali amaanyi g'obukulembeze obw'ensikirano kati ffe kye twetaaga okumanya ffe nga ababeera
my kingdom ntinze ndi muntu wa Ssaabasajja ffe nyini kwe ffe abamu abawo omusolo eri era ffe bamuchovola baffe ng'Obwakabaka tulina oluwalo era kinnuma nnyo teri gombola yange ejja nga sirese luwalo okuwaayo oluwalo kubanga oluwalo gulinga musolo omusolo gwange gwenyina okuwaayo byebikola emirimu mu Bwakabaka nze kwebyo sina accountability jengenda kudimandinga Obwakabaka era teriyo Muganda agamba nti bwe twakuŋŋaanya sente zino ziruwa. That cannot happen. Neyeto mbwembule muntu omwe yali atesonaga nti tugenze ne mu kooti okukola kino. It can't happen mu Bwakabaka. Neka sta onoleta ensimbi ez'emyoga. Nozigamba wekiba kya Sipita Mayiga tandika okukola ku by'emyoga. Nogamba kati Minister wa Finance nti omu kiba ogansibirwa. Twakwasiza sente za PDM. Kigenda kujungulula obukulembeze obw'ensikirano. Kati olowooza bo ebyo tebabiraba then kati bwe twetaaga federal eri administrative abasaba era akakwakulizo mwekali obukwakulizo bwonna mwe buli tulonde Katikkiro tukole bwe tuti obukwakulizo muli kubanga kiba kizibu nnyo tosobola kugamba nti oyagala kuzaala omwana n'okula akakulujja nunga nti ojja kuzaala omwana oyagala kubeera akaninga bw'okyasula mu nnyumba ya taatawo nga tofumbiddwa. As long as oyagala okufuna omwamubeezi ve wakiwanda gwe suubi tandika wali ennyumba y'endala era ennyumba eyo tandika okuja balaniko okukosaba omunnyo balaniko okukosaba sukaali nawo ntandika okufesinga ebizibu byebimu nga taata wano but as long as tukyali mu Bwakabaka no tebulina kubeera mugundi tetusobola kugamba nti otandika okubuwa ensimbi z'omuwa omusolo ezitaka accountability. Yes. Mukuwa services eri abantu directly ku nsimbi y'omusolo kijja kuweebuula n'okujungulula ekitiibwa ky'obukulembeze. Yes. So kiweebuula sirowooza bwe kityo saagala Kiwanda yeerabire nti Buganda bwe twalinga tugisoma organization ya political, economic and social nga eyina obuyinza obukola ku bintu ebyo yali ekuŋŋaanya omusolo ne bakubyeko bye tulabyeko ne gavumenti byolayimu byekyawambi byakolebwa abo abakulembeze bali mu kwogerako balowooza baza kukola accountability. Naye nga bakola no ye tezaalingawo nozakazaaliwo. I want to tell you kakati gwogamba crown n'abakulembeze amatwale nga tebannajja enguudo zaali mwanga nedda enguudo zaali mwanga yes no yes no kati njagala kugamba n'olwaleero buli mwaka basoma embalirira ne bannyonnyola ne bannyonnyolako ne boogera kino kyatulemeredde kino twakikoze bulungi you have seen it kubanga oli bulwamayambu agenda bagenda mukebera era naawe weteekateeka kakati olaba olwaleero bano bagana okukola enguudo zaffe kati balinze abagenyi bajja bagenda ozikola ki okuzikola abagenyi bajje balowooze nti wano wabeerawo enguudo naye nga ebinnya biringa kati zireeke so n'olwekyo tetusobola kuwa nsonga kulowooza nti abantu b'olowooza abaagala ebitundu byabwe tebagenda bikulaakulanya kubanga n'enkulaakulanya gye batuzimbidde olwaleero amagombolola gonna aga gavumenti gali awantu awali amagombolola gogagundi ga kingdoms bwe gaali enguudo zola zibadimaketinga simpya nti wano sima luyite wano bweruti era tebasanga bupanya basanga luyinza baga lwali lwenkana bweruti ne mugaziya buki bugaza bizaalinga zikolebwa ngero sente zizikola so n'olwekyo tulina kukola nti kutuula bwe tuba tukyaga tugenza kikola tutya si kukitya nze ndaba mulimu okutyanga bano abali mu gavumenti eya central bayina kyebeke ekintu Kiwanda akimanyi nedda Kiwanda akimanyi nti abakulu bano n'otandika obassa ku nninga nti bajja eri palamenti anti bajja kutandika okujja bukiko yes anti era gundi yagendayo owembale yes you do kubanga buli kibakuba bakikola ku lw'abantu lwaki bano bateeka mu office nga tebalina kye bakola kuyisa bivulukola kola nze ndowooza abantu laba honorable Godfrey ne honorable KAIJA ndowooza kiri eri obukulembeze kati obuliwo obw'ennono mu katono kano
kebafuna no by the way yes kano kebachafuna katono nga tebana kubeerawo nkola nambulukufu nti bafuna nsimbi direct okuva mu government omutemwa okukola efficiency okulaga efficiency then obulyo je tugenda maaso kijja kwanguyiriza process yeah there is efficiency where because otunyo bwakabaka ngama KAIJA badagamba they make a budget boga kintu akikola kintu asola that efficiency where ku handling ku sente zinezize mbwakabaka zimunga grants nebirala naye government eri yakasa meme because for example jagamba UCDA atowendo kwa bweziti and we planted them netuzigaba tusobodde katwatese mmeresezo nursery beds mu masaza agenjawulo okuba nti no babantu bazzamu ekirime kya mwanyama that is okay efficiency weri nenze point yange eri wali egamba nti yes kati okutandika okuteeka katikiro bakatwikiro oba ene kuninga tunyonyole sente z'emyoga zagenze zitya sente za PDM zagenze zitya kati okutuuka ku level eyo tuyina amateeka mangi ge tuyina okutuusa tugakole tweyanze nga batulaba ku Solo TV program munyo ku machabwete bwetandise mpuzika n'ekigambo kimu era mukiwulirize Honorable KAIJA ekiganye local government okukola ekiganye central government ne ministries etulina zonna okukola nga bwe ziteekeddwa okukola nze nina okutya nti ne bwe tunaabeera nga twempowerinze cultural institutions oba layers endala oba local government oba regional governments nga mumuteekateeka era kisobola otulemesa okukola bwe tubanga tetweterezeza ate ni mukugamba tugenda ku nsonga yaffe abatulaba n'abatuwuliriza twafiiriddwa era tusaasira famire ya Mpanga okutwaliza wamu owekitiibwa Joyce Lovisa Mpanga yafa ku Lwomukaaga amanyikiddwa nnyo mu kisawe ky'ebyenjigiriza yali activist nnyo mu nsonga y'okulwanira eddembe ly'abakyala n'okumwana obuwala era yaweereza mu bifo ebyenjawulo yaweerezanga mu lukiiko legico legislative council mu biseera mu myaka egy'enkaaga ye mukyala abakyala basooka okutuula mu lukiiko lw'eggwanga olwo yaweerezanga state minister wa education ndowooza emyaka gyali mitono 1989 ku 92 olunaku olw'eggulo yabadde omubiri gwe gwatwaliddwa mu parliament gusibwemu ekitiibwa n'okujjukira emirimu kye ajja kuziikibwa olunaku olw'enkya Joyce Mpanga amanyikiddwa nnyo mu bwakabaka bwa Buganda yalwanirira nnyo okuzzaawo obukulembeze obw'ennono era yaweereza nnyo mu lukiiko olwa Buganda twogere ku owekitiibwa Joyce Mpanga naye nga tumwogerako mu dakiika zino entonde zisigaddeyo ayogeddwako nga spirited patriot omuntu eyagala nnyo ensi ye era abamu balowooza nti mukyala Namige bebazira bennyini mu bakyala betusobola okwogerako era ayogerwako nga incorruptible leader eyali tasobola kugulirirwa oba okukola ki nga muntu ayagala nsi ye nze bwe twogera bakulu bano bwe tujja wano ne twogera ku bantu bano mujjukira bulungi twali wano juzi nga twogera ku owekitiibwa Olusoga Kisada Ichemba mujukira bonye nga twogera ku tumusime mutebiri twogera ku eyali PPST Keith Makanizi bulwe twogera ku bantu abonze mpuliramu ekirowoozo w'ekitiibwa Kiwanda ky'abantu bano babatono bagenze bakendera mu ggwanga Uganda abalina omwoyo gwo gwagala ensi yaabwe nze kyekinzijira bwe twogera ku Joyce Mpanga mpulira entiisa mulindowooza nti abantu abo bazze bakendera bakulembeze tusobola okwogerako bwetu wala ekigambo kye bayita system volongoto oba otandikira kale system volongoto ijjo nawadde mpulira ku radio mayira oluyimba ng'oli aleese oluyimba bawita mulembe guno mulembe ki woone program omukyala bamuyitangani yabeera ku radio kati ndooza yafa mukyala yamukulebera guno mulembe ki Rafaina Nakabuli guno mulembe ki nja okusookerera okutwala mukisa guno okusaasira mukwano gwange ntira muyita Council for the Accused Council Daudi Mpanga olw'okufiirwa maama we oli wagamba nti emyaka 94 ogamba mutakaaba wenategedde nti maama wonna wonna alumwa ono Bonzo maama we yafa mu April nga alina emyaka 92 William Nzo yes ebbanga yonna abadde atugudde cover ng'ali mu kumooninga ne bw'omusinkano olwaleero ogenda omulanga anywa bw'ati n'atulika n'akaaba
nzo naye taata we yafa mu myaka doza gyegimu nga taata we ono bwe yafa nga muto ddala kuba ne mpanga taata we yafa nga ine emyaka 6 so kiba kitegeeza n'okula ne maama wo nti abaako nga ddala owulira omukazi ate n'omulira ng'omusajja ga n'omulira maama n'omulira nga taata ng'ensonga zonna yazika so twagala okumusaasira ne famire eyo naye nga olwejaga tucelebratinge obulamu bwa mukyala Joyce Mpanga kubanga olwaleero nga lwadde nkunyumiza prior nti abantu abasobodde okukwata emyaka egyo gyonna myaka nga 6 mu public life nga bamumanyi ng'olaba olwaleero oli abeera minisita ne wayita emyaka 5 nga tokyamujjuke oli n'abeera MP ne wayita n'afiira ne mu palamenti nga mwali ye gundi gyali nti mu palamenti gyali so toyinza kukola kikukukwe kuba mukyala yazalya mu 33 emubende actually eri akiikirira ekitundu eky'emubende yes emubende yes n'avaayo najja n'asomera egayaza olwaleero baana bameka emubende abasobola okusomera emubende ne bafuna makisi ezibatwala egayaza ye bwe bafuna no ezigenda egayaza gayaza I want to tell you for me gayaza would be my first choice for my daughter era bwagende mba mpulira nga akoze eki omwana wange asomye kuba gayaza zimwene gayaza n'avemme n'asomeka kati wona abazifuna naye nga bumaali sente zimusobozesa okusomera gayaza tazisobola najja n'afuuka omusomesa Makerere College n'afuuka head teacher egayaza n'akulira UNATU yolaba olwaleero n'agenda mu Legiko Palamenti ya Uganda yasooka tunafuna bwetwaze najja n'atambula afuuse agenze afuuse wano minister mu education atambudde agenzeko mu lukiiko lwa Buganda nga buli wamu olaba bamwetaaga kubanga olukiiko lwa appointive n'okulowooza kwa appointinga wadde si kulonda kuba by the appointment esinga akalu kamanyi okubuzaabuza oyinza okukagulira naye ne bagamba Apollo nga toliyo nagamba Apollo tumukole ki tumuwe ne mu majja appointment esinga yes nandi je ndimukwa wabeera batudde nga toliyo ngo ne bakulowoozaako ne baga kiwanda ono guno mu majja gukola ki kubanga akalukazi kamanyi okubeera manipulative ne bakulonda nojja n'okuza abaana ne baba kye bali mu management batugamba nti tosobola kubeera successful okutuusa nga akusikidde abadde ki successful otonzewo success yes olwaleero erinnya Mpanga egyo emyaka mwami we yali ssaabawolereza wa Buganda mu 60s anti atone gy'abasaabawolereza naye noba nti n'olwa nti bw'oyogera erinnya Mpanga it's a household name era nze kintu okusaba Katonda buli nsaba Katonda tera omusaba okubeera nga Sulemani amagezi ge saba nga nnyo Katonda ssente nsaba Katonda nti abaana bange nga baliko erinnya lyange oli bw'abalaba agamba basaanidde ate ne batamu disappointing kakati olwaleero era nyina mbadde nsoma mbu kyaganga mbu ekimukoze obubi mbu olwaleero obukulembeze bulabise nnyo ng'emirimu kinagambako wano olwaleero nti abantu bafa nnyo ku kibagenda okuggyamu okuteeka mu nsawo okusinga ogwo omulimu gwe bagenda okukola okukyusa ku bulamu bwabwe gye bayita ligase nti oleseewo ki omukululo olage nti bwe tukebera mu hazards tumusangamu nga one alwanya marginalization alwanya biki bwe tugenda okukebera nga toliyo tusangayo ki kyolaba ku mukyala ki okutya okwange kwenjogeddeko KAIJA did you also share that sentiment nawe owulira nga lazima kikukwatako nti abantu ab'ekika bwe kityo betusobola okwogerako nga bwe bamwogeddeko olweggulo mu parliament ne bagenda omwogerako wiikino yonna gwe naawe olowooza nti bayinza okuba bakendedde yes kituufu bakendedde kige nti mulembe ki gumbane tuya ku social media ng'olaba abantu bebawandiika abamu nga bamanyi n'omuddamu nga ekyo kyowandise waliwo omwana omugwe nagamba bambi najijja nagamba ngenda kuddangamu okwegendeza ku byempandiika ina ekigabo kyenawandiika nga nti gwe ekyowandiise olowooza b'okiwandikawo balowooza olwaleero bw'ogenda okusaba visa b'Amerika
bakusaba access yo social media kuki handles bakole kibakebere endowooza yeriki kati ebiseera biri nga bwe nakunyumizaako nti abantu bateekateeka bateeketeeke era nga bakuwa ekintu kubanga kyekikugwanidde si gwe kyoyagala nga bakuwa ekikugwane ne bajja nga bakuzimba kanaawe lubeera n'omanya mbu olina abantu gy'oswala naye akati gweoyita self made bwajja wano taatawo teyamanya mu self made kubale osaba wano oyinza batulina musomesa alowooza mbu yeyetuusaawo naye singa waliko ebbawa gye bagita kavaleta embeera ereeta ba self made yeki anti kwe kibayita collapse of systems yes nti ebiwajja ebikola ensi kasabifa fiber ensi efaanana bwetyo naye buli obwama amanyi nti nagenze okulwa abagundi bagundi bantuusizaayo kiwanda yandikomendinze kiwanda nja kuswala yagambye musati KAIJA contract egikole ki gimuwe bwe mba ngikola nga kyenja kukola ekibi ndowooza kuba mba mmanyi kiwanda akyasobola okunfunira contract endala naye bwe mba nakutaka sente kange nengulirira I don't mind ne tusinga naye era kyovala alina wagenda n'anyumya n'agamba mbu alaka yeyambako oboto okusinkana mukyala we Miria naye n'agamba mbu ndi nanyiiga nnyo tebaali balumba olubiri ne bataŋŋamba mikwano gye era aga nti okuva olwo omukwano gwabwe tegwakola ki kubanga ye ali wa UPC mimba wa UPC agatanga ko wakewainga abantu bakola ki balowooza wa UPC nekimunyiza kubanga alowooza kibaita kitrase so n'olwekyo nti waliwo ekintu waliwo ekintu kibaita self made tebagala kumanya yes bwate wakyali buntu bwatawo buntu n'obuntu bulamu nebukola ki ne bufa bwafa obuntu bulamu ne bulungi bwansi n'afa luli abantu baali bafaayo nnyo nga Apollo ofaayo nnyo nti bw'oliva wano tinebwayitayo emyaka abi nti muganda wo najja n'asabawo ng'olesewo omukululo nga baga nti muganda wa Apollo bwaba muganda wa Apollo kitegeeza bulungi bwaba mwana ki naye kati olwale buli omu tafaayo omuntu ne bamuwa emitwalo 10 okukola omulimu n'atalyako njawulo gyonna n'agirya ate neyeekaza olemu sente z'obugale n'obuuza bwadolowooza obugale mugenda kukozesa ki ekyazimba ba Joyce Mpanga okufuuka kye bali n'okubogerako mu kaseera kano kikyaliwo yo really abantu abalungi bangi abantu bakyaliwo abantu kyovola ensonga lwaki Joyce bamuleeta mu parliament lwansonga nti abantu abalungi weebali singa abantu abalungi tebaliiwo singa nekyokka tusobola kukimanya abantu nga bajje n'Omuseveni abantu badde beebuuza nti criteria ki ekyo tujjakyogerako oluvannyuma ne babuuza criteria ki eweesa abantu abamu official balo ekyo kitegeeza nti abantu bakyasobola okurecognizinga ebirungi abantu bye bakoze naye ekibuuzo kikyali nti abantu abalinga Joyce Mpanga Apollo Robinson Nsibanga betujja ne twogerako wano wiki namba bangi we bali system yabazimba ekyaliwo system ezimba abantu ayo bayinza kuba bakyaliwo yeyongedde n'obungi yeyongedde n'okweyongera yes abantu bameka Musumba Bugingo bazimbye ku programu ze nze natuuka mukyala abeera Mityana kyala mukatoliki nnyo alina edduuka ddene nnyo natuukawo nga baga nti saawa zino nga its lunch hour ng'ali awuliriza radio naye ng'ayogera n'agamba nze kyolaba kyentuuseeko from the word go nali sina kantu konna but that man I've never met him physically but has built me up to where I am. Pastor Bugingo abantu abo people kati omuntu nga Pastor Bugingo abantu bazimbye batamulabangako olwokuba nti system kati yayongera n'okuba nti tugenze mu social media tugenze mu electronic media tugenze olwokuba nti ate abazimbiddwa bangi kwakati omukyala nga Joyce Mpanga nabonese bangi of course yalina limitations nti olwokuba generation okusooka eri gyasookamu nti owantu awamu ne attributes ezimu ezamuliko tetwasobola zimanya okujjako ffe abakuze netwinteractinga nabo naye kati abantu omuntu nga Joyce Mpanga singa ate yali mu generation yaffe eno yali alina okutandika okumanyibwa maybe by 18 by 20 years niye abantu bagenda okutandika okufuuka owettutumu naye kati olwokuba nti kati one olwokuba nti emikutu egy'empuliziganya gyeyongedde abayonoonefu tubamanya nnyo
nnyo n'abatu yes kati kitulaga bombi buli mukulembeze yes ali mu kagirasi tumulaba ebirema begatwalamu tetukola ki tetubalaba kati Joyce ekimu ku muntu kolabira omuntu omunene omuntu nga nze ekimu kukyendowooza ku bantu bwe bati tinebwafa nga alina emyaka nga 9 oyinza okuloza addenga na 18 Joyce you cannot believe nti abadde 89 not physical okay abadde akyalabika bulungi naye ng'ogyeko ekyo ku bintu ebyogerwa ku Joyce ebintu bye yakola you know kubanga Joyce abadde atunyumiza mama Joyce abadde atunyumiza story ya Ssekabaka Muteesa taata wa Kabaka aliko kitaawe kama ngolaba anyumya story eri aina jana kuingiza mu story ya mu kubeerawo kwa Ssaabasajja Kabaka kati aliwo nakubulya bintu bya Ssekabaka ngoyinza okulowooza nti yali mukulu nnyo wala akataboke I need to read yes ebigambo bya Joyce Joyce lyasembayo okumpita nga ndi minister wa tourism twali twalina nakulwa crafts abadde ayagala nnyo kye bayita ebiruke nnyo nagenda ku dduuka lye liri ku National Theatre emikeeka ebibbo biki ningolawo omuntu ali so passionate so grounded in tradition and culture kakati abantu abayina abakoze ebyamaanyi they live longer than their age oba tugambe bwe tuti nsonyiwa mu dakiika emu tugambe nti okuba nti abantu bano baali nnyo grounded mu cultural traditional institutions ulira gye yayita amasomero nga gayaza nga amasomero gayina omusingi kwe gayimiridde kwe gakola ki ng'omwana ava gayaza bamanya nti oyo omwana abeera wampisa oba abeera ne attributes oba ekyo nakyo kyetukoze obi nti kati n'amasomero anti kati Apollo gayaza mulungi my daughter went to gayaza tendo naye gayaza kati abadde multiplied gayaza yekubisizaamu amasomero kati amala mangi kiryo kya parents wange ekyo kya parents lina agenda nembaya these are hero schools omunagenda mu kyo kya parents mu kyalo nga yafuna obubonero 15 nafuna 8 ku senior 4 so St Francis jinasomero eri ewaffe mu kyalo nga yansanga nga I was nothing ne kachinja okulaga nti gana amasomero gemulowooza kugagayaza gabuddoge mwogerako where my kids go to ekyo nchimanyi malungi and I don't despise them ninja yankubuli amasomero gakyakwasa empisa gabwe gakola yes they do my culture St Francis Busunju we know mfulo omukutu ogw'eddembe nobody fetwakulanga Father Pinter akitubulidde teri kubba kigezo teri kola kino so mulekerawo kukikwata obukusu nti omwana gayaza namagunga wokka no the namagungas the gayazas now have multiplied they can't multiply kubanga no tegasa ku multiply Joyce Mpango of today tikikyamwetagisa kuva mu bende kujja kusomera gayaza wa leero because olwalira amasomero gali mu bende yes gakolera singa tukyalina kimu era banange buddo gayaza no kati awo twava kye mwino okumanya kibuuzo kiri nti Honorable Kiwanda Mpanga yali mu cabinet olwaleero bwe tunula cabinet yammwe eya NRM tulina abantu bameka betusobola okwogerako nga Joyce many abantu bangi okutandikira ddala kubanga bano bonna tomenya manyi nebembanga menye from the word abantu basobola okutegeera even Moses had the contribution gyakoze owuwe Moses ali ayina ekyafayo ku Mpanga gundi yajuandika ati kuba tugirabanga nga minister wa finance ng'ebiseera ebyo yasalawo ani akufuna dollars bwe yagenda y'okuzisaba yakwata tiyatuna na kutuna nakwata empapula naziyuzaamu na musajja natagenda kujjanja era omwaka nafa Honorable ekibuuzo kyange kyandukule mu cabinet yammwe olaba mu ba Joyce Mpanga bameka cabinet y'abantu kinana mwogo badisa kinana toyogera kweno yokka nange gye nalimu I will never be forgotten in my ministry I will never did a great job a person like like for instance Nachwala she will be forgotten wabana nabavuka yes a person like Ingina Nasasa will never be forgotten the minister of works yes abantu nga you know these people made a lot ku contribution ku gwanga however ekyo tegeza nti nababogerako oluse kitaliyo kubanga
if you open pages ku buli muntu eriyo muntu atalina ka weakness konna but to me eggwanga lino likyasobola okuzimba abantu bangi lina abantu berizimbe bangi n'abakyakola ebirungi bangi but okurecognizinga contribution y'omuntu nga Joyce Robinson Mpanga kikulu nnyo mother mwami KAIJA ayogeddeko ku kigambo kya maama olwaliro nga tata mwami we yafa at that tender age ng'omuwala muto n'akuza abaana n'abeerawo n'abaana n'abakyala bangi biseera kino bangi abasobola okuyigira lwaki tujja abantu nga bano tubaleeta mu parliament lwaki abantu abo twogera okuboogera kwano nga ku munnyo ku makya it's because obutogera hano tekyali then why do we talk about them ekituboogezako okubalaga nti namwe abakola ebirungi please continue doing the right thing you'll be recognized when your time comes you are still there we are still there nze mperanga nti tukyaliyo abayina ensa mu ggwanga lyaffe Dr. KIZZA BESIGYE was a minister and national political commissioner up to today in the national resistance movement he still thought about era bakyamwogerako as a no nonsense guy yalinga gamba kino bwekyeba ekyo kinakuba so abantu abo tubalina era bakyaliwo jano mugisha muntu wazana me commander one day he turned the vehicle nazayo motoka nazayo nagamba nze nadamu nalinya karafuke nagenda waka so abantu abo nabo mukyaba wa space mbyo tubalina ne mu byofuzi katibiriwe biri kale bachalina mu space nyonyo right on of Robin and Abadde omuntu gwe bali balowooza kati omukyala avuddeyo being a state minister n'omujja n'omugamba you prime minister nakola kyona najja office mu office ya president ebyamabati those are just loose talk kale Sempija Ed Mayor to be Boyogere division ekiseera kituuse tulonde obusozi obusobozi ya ndoza gamba obusobozi wama agamba tulonde obusobozi buwagizi tufunye obuweereza obulungi obuzibu mwami Kiwanda obuzibu mwami Kiwanda mulungi nnyo naye atya kwogera ekituufu yagamba nti akoma okuwagira president mu 2016 ng'ali ku CBS nsebo mbwava ku kigambo ky'olowooza eda yali amanya agenda alaga ali amugengulu agenda ekyali batakiinako bwina naye ekyenaku president bamulambuza ku sawa ya Queen awalungi mu Kampala Sosi Salama Road awabi naye corruption etutwala wa mu Uganda Richard Kasese Bwera Boda ayogera ku bulu bw'enguzi n'okubikirira ne president okusiga akazigo okwagala okumulaga walungi wokka muganda wange mwebale kuweereza ntegeeza Mr. KAIJA nti government okujjawo enkola y'okusolooza n'okusaasaanya sente kyavanga ku bakozi ba government okuzisolooza obubi era kati sente zisolozebwa okuva mu district zeyongera nnyo okusinga ko wali kakala tezigenda mu URA Kibirige Dennis Yellow Checkers na Kasongola tuyanza nnyo Kibirige Dennis banango olwakadde mu nsonyiwe nja kuba obubaka obusinga mbu yitako buyisi amangonyo nemiro morning brother the problem with the people today in the public is tebinkwatako attitude Dr. Roxange Kiruhura abantu bali ku tebinkwatako yayagala mere ya leero Dr. Denke Dubai Bwerero agamba Dr. KAIJA Mr. KAIJA this is not politics 60 million is not money that needs the king okay Luzungu naye agamba nti esimbi okuba obukadde nkaga tebulina in Uganda we have the culture norms that the governing kingship banange nsonyiwa muganda wange Denko Dubai message mpanvu ate linge takwatagana bulungi ne tweyanza wayinonyeza gyasembye bamanye kuteka point yawe bera wasemba agamba nti the king in accountability that is how you expect to lead then your government will never lead Uganda anyway munsonyiwe mu edakiika nina bbiri zokka simanyi Honorable Kiwanda Gwosoka oba KAIJA munzike nze okutya kwange kwe nti abakulembeze betulaba mu kiseera kino kizibunyo okuddamu okufuna abantu we bati myaka 10 ejijja no nze okutya kwange tekuliwo Apollo n'akatono buli generation inaba heroes bayo you just need to count yourself part of those heroes generation ya fe inaba heroes choino okukanya naffe nti omutindo gwa parliament y'omusanvu y'omukaaga sigwe guno gwe tulina olunaku anagebe ya hero yagebe kakati ne mu generation ya feno
era mugundi eyo yonna gyolabamu era mulimu betujja munagamba gundi can stand on his word bebampanga bagenda okujja ab'emyaka kuli bw'enguzi buno obulinyira ku speed ya yes mu buli bw'enguzi mu wakati wennyini mu Apollo muli abatajja kujirya kuba singa tebuliiwo singa tula abatajirya bona bandi badde atubide normal but the fact that tuwaliwo abatajirya kyovolaga nti abuli bw'enguzi kubanga it's not the normal kati nze mwabo siriimu abajirya tukole tutyo kulanga tuongera okufuna abantu we batudda kikyegombe bannayuganda tukyegombe okufuna legacy nga mwami Kajja baga nti ayagala nnyo nakunu bagere ku baana be nti abaana bakajja one day nali njogera n'abaana bangambaga please don't use my name kozesa erinnya lyo nti nze Gladys Nakaweesa mwala wange nangamba daddy your name Kiwanda it's our investment tuliteesemu naffe there is no way tusobola okulireka it's part of us abaana bo balina okuba proud of your name naye n'abaana bo benye tebaagala kweyita linnya lyo then there is a problem with you so bwe tubanga twagala ekyo kikolere okuva awaka okugenda ku kyalo mu mulukago mugombolayo it is possible kisoboka erinnya lyo okubeera olupimo mu nsi eno Kaija tukole tutya okulaba nga system ziro zoyogeddeko zitaliiko ziddawo no ogwo mulimu simutono tulina okuddayo kibaita kuddayo the basics gundi yali Katikkiro Dani Muliika ono Professor Wangola bo balana okuteeka okwogerezeganya babitanga byoto abantu okuddamu okutuula waliwo ekitabo bakita the destruction of the black civilization oli omuddugabe gaa nti twabulirawa tulina okunoonya netukkiriza nti twabula netugamba katuddeyo bwe muddayo nga nti kakati nga wogamba kubanga kati ng'olwaleero ne mukolako study mpanga yakikola atya bwe mukikolako baba abazungu olwemu education yaabwe basomesa n'abantu ngaabo nakugamba gundi Dr. ono yali lakyo Matthew Erukuya mu America bamusomesaako nga course unit okusomesa omusawo obutadduka ku mulimu nefe wano kikolwa kubanga bwogenda obasomesaako ne baba role model abali mu bitabo kyovula beewa abazungu bawandika autobiography okutunda kwayo ge maanyigo naga njagala kubeera ng'oyo n'ogigula otambulira ng'oyo naye lwakuba nti ffe waffe ekikulu nti ogenda osanga mbu issues enkulu tetuziwa budde issues ezitali nkulu era ne ku social media owandika ekintu ekirimu amagezi nolanga tebakigoberedde basinga kwagala muntu abise gundi afudde gundi ali bwerere gundi akoze nembaagaliza obulungi nemulwani okuba beerako nerigase omukulu togenda gwetuuma abantu bagenda okugulaba buli kyokola manya waliwo akiraba kale tweyanze nnyo tweyanzegenza ekigambo kiri kimu kyokka okwagala ebyamangu okwagala ebintu n'omuluvu